ANOE Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. Oluvannyuma okufuna okuwabulwa okw'amaanyi ennyo okuva eri akakiiko ak'amatwala ebyokwerinda mu ggwanga, ekitongole kya UCC kisazeewo okulagira nga bwe kikkirizibwa mu mateeka abo bonna abakola mu by'empuliziganya omwe muli be tuyita mobile network operators n'abo abatuwa internet okuba nti nno balekeraawo bayimirizaamu internet mu bitundu bisatu. Waliwo gye tuyita public internet, okutunda n'okuwandiisa simukaadi empya, n'okulekeraawo okuhandlinga data ku one network area. One network area z'empuliziganya eziri mu nsi ezasayinga endagaano eyo: Uganda, Kenya, South Sudan ne Rwanda. Ekintu kino tukikoze nga tusinziira ku principle ennene nnyo gye bayita legitimate aim, etunuulira ebintu ebikwata ennyo ku bantu nti naye bwe biba bizikizibwa mulina kubizikiza mutya obutakosa ennyo, era bitunuulira nti ebintu ebyo mubina bikola olw'okuba nti nno mutunuulira ebyokwerinda by'eggwanga, obutebenkevu bw'abantu n'entambuza y'amateeka mu ggwanga. N'olw'ensonga eyo tumaze okulagira bannaffe abatukolerako emirimu egyo be twawa license, era bamaze okuyimiriza saaviisi ezenjogeddeko waggulu eddakiika ndowoozaga 3 emabega. Abasinga obungi badde bamaze okuyimiriza ebintu ebyo, era ndowooza bw'otunulira ku simyo kati oyinza okubanga olaba tebigenda era tebinagenda bulungi, ebyuma bikyateginyibwa, eddakiika ntono nnyo ojja kuba toliiko. N'olw'ensonga eyo naye olw'okuba nti no ebintu bino tubikola waliwo era principle endala gye bayita ya proportionality, kyolina okukola ekintu kino nga weegendereza obutakosa nnyo. Waliwo ebintu nga tukolaganira wamu ne bannaffe ab'ebyokwerinda, emikutu egisigaddeko nga gyo gye gisigala nga gitambula, naye emikutu eyo gyonna egisigaddeko girina okulaba nga tegikkiriza kasekese konna kakkiriza mobile internet oba internet eri mobile oba y'amasimu, internet esobola okukwatibwa ku masimu ag'engalo. Ebintu bino kwe kuli ebyobulamu, naddala mu malwaliro ga gavumenti ag'okuntikko, National Referral Hospitals, ebyensimbi, okutambuza ensimbi n'okusasula ng'ebyemisolo nga ATM, essente mu banka engeri gye zitambulamu, era mbategeeza nti ebisingako ku ebyo muganda wange omukulu regulator wa banks, governor wa Bank of Uganda, ayinza okuba naye ali mu plan okufuna akaseera ababuulire ebisingako ku bino bye mbagambye. Emirimu gya gavumenti egy'omuggundo ennyo egy'amaanyi ebya gavumenti nabyo bisigaddeko. Okusasula ebintu bye tukozesa mu bulamu bwa bulijjo ng'amasannyalaze n'amazzi nabyo bisigaddeko oba kye tuyita white list. Ebintu ebyentambula ng'ebyennyonyi, ebyareerwe nabyo bisigaddeko. Ebintu ebikwatagana simukaadi, okuswapinga simukaadi oba okuziwandiisaganya n'okuziteeka ku ddaala eddala tetuyita upgrade, ebyo nabyo bisigaddeko. Of course n'ebintu ebirala ebikwatagana n'okutunuulira ebintu ebyo bitambula. Kati nga ffe ba regulator, monitoring system zaffe, bali abaweereza emirimu gyaffe okumonitaringa ebirongooti, kubanga saaviisi esinga obukulu ennyo yesigaddeko ye saaviisi ya voice. Ekibiina kigamba nti baffe osobola okukuba essimu ey'okwogera, ndowooza ne SMS esigaddeko, era obuvunaanyizibwa bwe tubasaba kwe kuba nti ebyo nabyo temubyabusinga, kubanga
we've abused nga tuyinza okugenda mu katyabaga akanene ennyo okusinga ku bino ebijjiddwako. N'olwekyo mwebale nnyo okujja byebyo tulina okubategeeza, era ntaddewo clarification abamawulire. Nze bino saadresinga ggwanga musi gwange, nze mpa bino byogera eri bakasitoma baffe, kubanga muteeka nina obuvunaanyizibwa okuprotectinga bakasitoma. So baba tebalina service nina okubagamba lwaki service ziriko, n'abalala benyiza okwogera nabo be ba internet service providers bange ne MNOs. Abakama bange abawaggulu nabo kyemmanyi bajja kufuna akaseera babayite bannyonnyole bulungi eggwanga. Nze sinnyonnyola ggwanga, nnyonnyola bakasitoma bange. Ekintu ekyo nkikubeko layini zonna zonsipeenyo zesobola okukuwa. Sinnyonnyola ggwanga, nnyonnyola bakasitoma bange bendabirira mu tteeka nti noba protectinga. So kyetukola wano ne bannange bennawa. Mwebale nnyo, mwebale ddala. And I appreciate that. So only 2 questions. We'll be communicating with you as we go along. Okay. Let's start. Thank you. My name is Namgari Eva, I work with the 1 and I'm also busy. Yes, my concern is about, as a country, don't we have any other control measures rather than the suspension in this line? Your question is bigger than my regulatory mandate. I've told you that I got a strict critical recommendation. The other alternative that there is, I can't comment on them now. What we are addressing now is that there is temporary switch off of this. We can debate about those later. That's not for today. Yes. It's a question. Thank you once again. Thank you for that statement. Anthony from Uganda Catholic Television. The concern I wanted to raise was television stations use data to transmit and they're being shut out and there's no clarification of that. How do we transmit our content to the DSTV, to the Zoom and the Sun? Because we need internet, but it has not been clarified. And you may need to consult your bosses. So many TV stations that have applied for whitelisting because we don't want to stifle communication. And these have been whitelisted, a number of them. I don't know, because we have many. You are more than TV. 61. Quite a number. I've been seeing quite a number who have been whitelisted. Who knows, even some of you could be live streaming, could be having internet. But I am sure that not all the 61. You have to request, then it can be handled. Yes. Yes, sir. I want to know about mobile money. What is the fate? The governor, central bank. Then what is most likely to happen to Ugandans that will bypass your network? That will bypass the restriction and get internet, maybe with VPN and some other measures. What is likely to happen to them? Well, I can't contemplate or I can't start contemplating who can try your luck and see how successful you will be. I want to assure you that as government, we don't issue zombie directives. When we issue directives, we look at all the different faces of the problem. So the network is off. You can try your luck to pass our directive, but I don't know how successful you will be.
Why the fear now? Why the fear? There was still a day, maybe two, for the elections. But why now? Why now? The directive gave me the timelines. I have no answer for that. Who gave you the Who is directive? compensating these companies which are making losses, more especially Jumia, Safe Border, Uber, and all that? Because for them, they are not in the white list, yet they survive of 100% on that. Have you ever heard of something called force majeure in law? The lawyer can explain. There are things which come. Natural calamities. I think that the appreciation is that there are factors which are sometimes beyond your control, which interfere with your legal obligation, and this could be one of them. What members constitute the Interagency Security Council? I don't know. Mr. Chairman, it's common knowledge to us that the chairman of the Security Council is the candidate in the race. Come again? It's common knowledge to us here that the chairman of the Security Council talking about is the president, the commander-in-chief, and the candidate in the election. Even that contradicting or conflict of interest as we are going for the race. Doesn't. Because in the Constitution, the president's power remain operational at full capacity, whether he's a candidate or not. That's a constitutional matter. Yes. Sir, can I make a request, please? If you can kindly create a space where journalists can come to upload their stories, where we can come and access internet, Yes. be here, so that we can be able to upload stories. Some of the journalists don't belong to those big companies which will come and ask to be put on the to be whitelisted. That's the feedback we are giving. Let's look at that. Thank you. Let's look at that. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen.